mbagara nyoye najye musiziro kubanga mugoberera amanyanze sega wa murishidi ah katika akati abantu bagenze maso nokubanga beunya olwakatambi akagenda maso nokubanga sasanira akumikutu eja social media omusumba Samuel Kakande owasinagogue Church of All Nations awukubiri imulago oni abe unyisiza bayagenze maso nagamba ntino at least kubiri muntu akwate ebisatu ebya dola oyamukiririzamu ngateera tamukase webita babisatu ebya dola akwate emitwale esatu nekitundu muza Kenya buziza muza Uganda kekakadde oya bulungi nnyo obwoku ateza Uganda zenyini akakadde amusobola okubanga mumusondera emotoka omusumba ono waliwo emotoka ekika kya Range Rover jasobola okubanga ayingizawo wano mu ggwanga ababalirizi bagenda okutunulatunulamu nga balaba emotoka erina okubanga eri mu bukadde 8 800 million shillings obukadde 8 nkubuulira gwandaba babakuwa obukadde 10 bw'ozikozesa obulungi osobola oleka obwavu naawe n'otambulira waggulu nga bino jjo babakuwa obukadde 8 muganda wange osobola okuzimba kalina esukka fule 2 kadde omusajja emmotoka yasooka okuba nayo ebalirirwamu obukadde bwa Uganda 8 kadde mu kiseera kineeno alaga ayagala te kugula motoka ndala agamba nti sente eziriwo za kumaliriza mulimu gwa Katonda oba nyumba ya Katonda sente za kuzimba kanisa era bayitawa okubiri amugira bira ddala kanisa nene nnyo gye bagenda maso n'okubanga bateekawo ne wankubadde abambalowooza nti eno ewali shopping malls n'ebirala ye bagenda okusooka okuggwa ne wankubadde tubyogera ninga tuyingira ako munda pulani yayo twagiraba na buli kimu twakiraba kati omusumba yageze maso n'okwewunyisa abantu okugamba nti buli muntu funa akakadde nga tekakuluma niwe kaba kakuluma naye ng'okkiriza ng'ozazeewo si kya buwaze ogulira omusumbawo emmotoka you contribute 1M dola bisatu ndwana sato n'ekitundu muza Kenya okontributing musajja wa Katonda asobola okubanga naye ayevuga kati nono ekyansanyusiza nnyo ye kwe kugamba nti si kya buwaze era nekitegeeza nti no wota contributing tagenda kubanga akusabira nedda kikolebwa oyo ayagala andowooza wano abamu ku bantu abali bakozeeko ebintu eby'ebbeeyi ne tubatya kuliko Pasita Mbonye okwata ku ngatto ye ng'osasula akasente kati ono akakadde kamu nze mbabuulira abantu bagenda kubeera nga baziwaayo gwe bw'oba ng'otunulira mu nsawo yo ng'akasente kakendeera sinakindi nga tokwatanga na kakadde bukya guno mwaka gutandika manya abantu balina sente ate abantu babaddengawo nga batwala ebyamagero byabwe wano batandika butandisi kuzimba kanisa n'olaba tipa ne tipa eza seminti wezisimba olayini ono asasudde ensawo 10 oli asasudde ensawo 2 ono aleese kisino traka kya seminti n'omulala kati bw'oba okaaba kabira mu kisenge ekyo bw'oba ogamba nti omusimbi mungi omanya nti waliwo abeesobola waliwo abalina sente kabira mu nju yo abantu bakola dda sente ate era baziina ate era zibayitaba y'oyo omusumba Kakande era Kakande y'omu agenda maso n'okuba ng'akola ebyamagero bw'oba oyagala omuceere mujjukira omuceere ng'ofuna 5,000 apo nga nayo osasula n'amazzi nga nago ogula kale gwe gamba ebintu bye
byabye unyo kati gobaloza anti akakadde chamanyi soko obuze counseling ya meka aoja kuongera okakasa njono musajja echamazima ali blessed abantu bamuliramu bamukiririzamu hanebe byakola ne wankubadde kati sawa zineno akakatambi akagenda maso n'okubanga katambula mulinde okwanukulwa okuva eri Pasita Senyonga oyo kabanango owe makerere kabanango n'owokubiri era agenda kubeera nga ayanukula tubirinze era waana ayanukula ndowooza nze omu kubajja osooka okubaleeteraga amawulire babuulire ti munnange mulaba omusumba kyaddaki amaze nowaba nga ayanukula kuba ye abeerawo na ffeffetta n'alaba musumba ki akoze akeewunyisa musumba ki akoze bw'ati era ffe tumulindiridde natulabe kikyanaayogera kweyo ensonga zisegawa muli shiti.